You are very much my president. You are very much. Thank you. Lwaki nkwebaza president wange oluvannyuma lwa speech ejjo gye twakoze. Waliwo bye betuwonyezza. Katusoke tuleka video kano. Then nzije tweyongereyo. Okusaba bannayuganda nti abo ababaka ba NRM nabo be mumanyi wadde bakyakutte kaadi zaffe naye nga balya Museveni mu ngalo nga babadde ku mulama gw'abantu bannange mubatandikirewo bagoba. Ate temugenda komaawo tulina n'abalina kaadi yaffe bangi nnyo nga bali mu palamenti ku kaadi yaffe naye nga bali aga naaga. Njagala okubategeeza nti abantu balaba ate naffe tulaba. Era abantu abo bassebo ne bannyabo temubatiiririranga gye muli muveeyo mwesimbewo. Kansubire muntegeera bulungi mmwe muyino. You are very much my president. Thank you. Kubano njagala tongereko president ne fake opposition yagala okutwala mu alliance eyekiwanyi. Baagala kututwala mu alliance. Winnie Kiza yawedde njagala nkulage Elias Lukwago gwe munna Uganda. Elias Lukwago kicho obadde tomumanyiko. Njagala muve kuono Elias Lukwago wa Crocodile Tears. This is the real mafia in Elias Lukwago. Gwe mutamanyi. Elias Lukwago mukozi wa Museveni atya. Elias Lukwago mufere wa mateeka. Nkidemu Elias Lukwago missionie eyamuteesa ne mu Kampala Central. Kuba yali MP wa Kampala Central, uyava mu Kampala Central n'afuuka Lord Mayor ow'ekibuga Kampala. Kiki ekyamuteesaawo? Njagala mumanye the weakest point ya Museveni gy'alina mu Uganda awo ye Kampala oba Buganda region. Mukitegera? Kati n'agikwata n'agipressinga mu fake opposition ye gye yeekuliyetingirawo ng'era ba masters baayo be ba Elias Lukwago Bampuuga Basegona Besije bamugisha muntu nibabeerawo mu Kampala. Mission ya Elias Lukwago ebadde ki? Elias Lukwago mbadde mu kimanyi nti yabadde alemesa bannayuganda okusituka okwekalakaasa against Museveni. Ekyo mbadde mu kimanyi. Zino gundi facts 3 zenjagala nkweku Elias Lukwago ono. Okitegeera? Mutegeere bana abasajja bigemu bya bibatuzanyi. Wabula kati balaba nti omupiira baguluzinga kati beereeta. Elias Lukwago wa Crocodile Tears is a real mafia, not Elias Lukwago wa Crocodile Tears. Crocodile Tears abukozesa for sympathy. Abira bazanya sympathy card mukwati bwekisa. Elias Lukwago buli ewabeera agundi Museveni buli wakola operation ku bantu within Kampala nga kigenda kwereetera okwekalakasa. Mukimanyi nti Elias Lukwago yasookawo n'abalaga nti omusango gwa agututte mu kooti. This is to mention but a few. Emirundi esatu akatale ka Owino gye kakutte omulyo ba Parkayard. Elias Lukwago yeke nyini yabadde nga asookawo n'agamba banna Kampala banange mugenda kufuna obwenkanya tugende mu kooti balina okubaliyirira. Ekintu ekyandireetedde bannansi okwekalakaasa. Elias Lukwago n'abalaga hope nti mu kooti waliyo justice, bajja funa justice nga bagenze mu kooti. Era Elias Lukwago apulidinga nti yagenda bawolereza ku bwereere bafune obwenkanya. Ekyo mukimanyi nti ebadde mission ya Elias Lukwago. Abantu bano ebintu byabwe nga bikwata omulyo basobola okwekalakaasa. Okitegera nekiraga sigino oba nekiraga echo mu international community Museveni n'abeera held accountable. Naye olwokubanga Elias Lukwago abadde okudefendinga amateeka ga Uganda ne fake justice system eya Uganda, Elias Lukwago yasookawo najja n'abagamba tugende mu kooti n'abavuga n'abatwala mu kooti. Okitegera? Era Elias Lukwago ebbanga erisinga abadde awangulanga emisango gino olunaku olwaleero njagala mu mbuli aba Parkayard akatala ako mwe mukasolooza Elias Lukwago omusango gwe yaguwangula kamwe sika NRM ne bakada bayo mbukadda mikono gy'abasuubuzi. Then number 2 omuli okutte ku Parkayard nga Elias Lukwago akwata abasuubuzi n'abatwala mu kooti. Amis Kigulu yasitula w'ebizimbe Elias Lukwago yakola ki? Yali akomyewo n'akumakuma banna Kampala n'abagamba mujje twekalakaasa olwa Amis Kigundu yabadde ngayo kyakatale kamwe. Kye mugamba Elias Lukwago takimanyi nti Amis Kigundu we yazimba ebizimbe byebyo akatala we babadde Parkayard nga abannansi we bafiiriddwe obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi awo mu Parkayard. Elias Lukwago yali abayiseko mu ekalakase ku bizimbe byo Amis Kigundu byabadde azimba mu exercise ng'ekintu kyabadde human rights. Era abalaga kooti okitegera ekintu ekyo n'abalaga nti obwenkanya mujja bufuna mu court system eya Museveni. Eyo mission ya Elias Lukwago. That is number 1. Tugende wa Kisekka kibadde ekitundu ekifuukidde Museveni ebizibu ewa Kisekka awo
nga bo tebagambwa ko anirule nga bo baagala nnyo exercising human rights zaabwe era nga bakola ekintu beekalakaasa ku lwa Buganda ne Uganda yonna. Museveni kiche yakola. Museveni okujja okuneutralizing abantu be wa Kisekka yatandika kubagobaganya. Okitegera nga abalaga nti akoze kyo era yali muntu omu Elias Lukwago eyakwata omusango gwe wa Kisekka n'abagamba nti akatale kamwe agenda kabaddiza mikono gyammwe. Mu mwaka gwa 2016 waziti 2016 round day nga tuyingirira akalu Elias Lukwago omusango gwe yaguwangula. Njagala we wa Kisekka aveeyo mu bwati gwo munako yali akolera wa Kisekka ombuli nti kubizimbe ebizimbiwawe wa Kisekka mwinako edduuka. Omusango Elias Lukwago yaguwangula. Kakitegeza nti bali balina oteeka wakachiko kammwe abawejjera abasembayo wansi abali balina ebife wa Kisekka musobole okutwala ownership mu katale ako. Akatale ako kammwe abe wa Kisekka. Challenge me. Mungambe nti akatale kamwe Elias Lukwago luyawangula omusango. Akatale kamwe yakabaddiza. Mwakuba enduulu ne mukubira pate nene nnyo ne mbongera obwale odimeya. Okitegera mbugi afaayo ku muntu wa wansi Elias Lukwago naye nga abasiba kikokolo kubalaga nti court system oba judicial system ya Museveni ekola president watch Elias Lukwago bano batuteka mu fake system baga tuteka mu alliance oba tuteka mu alliance tusigale mu system ya Museveni nga Museveni NRM efuke PFF ne NRM bonna be bamu tewali njawulo naye eno atuletedde PFF okutulaga nti no kakati muje tukungane tukole unification then we tunamaliriza tujeka akasajja kumbe it is the same Museveni ngakosaba Elias Lukwago mfere wa mateeka nabagambe Elias Lukwago ina lolo 3 eno nsumuludde soka lolo 3 wezinagwerayo mugenda kakasa nti Elias Lukwago ne Jennifer Musisi ate yali omutuufu Elias Lukwago yali omukyamu era Elias Lukwago yalopa Jennifer Musisi ewa Museveni ekyatira ne Jennifer Musisi okulizayininga tugenda kujja omanya abantu bano baddenga batusirwaza naye mwe bantu mwenze mbabuulira mwe abakulu abadde bayita bagundi ba elites ba politics twabeetooloola dda. I want to expose Elias Lukwago winikiza namumaze otemukyayinako kabuuza okitegera. Number 3 assumption number 3 atenga nayo ntuufu si tekyalina assumption. This is fact number 3. Abantu b'Nansana abasendebwa ku ttaka lyammwe mukimanyi nti looya wamwe Elias Lukwago mukimanyi abantu abasendebwa mu Lubigi mukimanyi nti looya wamwe Elias Lukwago abantu bano bebasituka batandikenga okwekalakaasa nga bamu basula naawo Elias Lukwago yabalaga nti agenda kukuba ekitongole kya NEMA mu kooti. Njagala mujjukire the same Elias Lukwago yakwata abantu bano n'abatwala ku offices za NEMA nga abakulembedde nga yeyo looya w'abantu bawa b'omu Lubigi. Yenenga tunatukana ku kya mu Lubigi ekyo kambazeeko mabega ku kiteezi ettaka we lyabulumbukira abantu before nga honorable mwada nkunyingi tanabiyingiramu. Elias Lukwago mukimanyi era yasuubiza abantu abo kufuna justice mu kooti nenga kooti akimanyi nti it is a fake system tebagenda funa justice nga nakati bakyayiriba abantu abagwira kasasiro bafuubira ebintu byabwe. Elias Lukwago yabaga bagenda funa justice mu kooti okitegera ekintu ekyo leto soba kineza honorable mwada nkunyingi kuba ye tetulina kyamanyi kike tusobola kukola ne ono road mayor w'ekibuga then tugende ku bantu b'omu Lubigi bembadde nkyaliko. Elias Lukwago yakulembera abantu bano n'abalaga nti agenda batwala mu kooti era agenda kuba gavumenti mu kooti okitegera ekintu ekyo n'abasitula n'abatwala ku NEMA mukimanyi nti bakirala nti ba Elias Lukwago abalubije essaawa eno bali luzira. Elias Lukwago ayogerawo ki mwali mulidde ko Elias Lukwago ngazeemu okwogera kw'abo abantu b'omu Lubigi munnayuganda bikkula amaaso open your eyes wemba nga mpayiriza Elias Lukwago challenge myo ngambe nti owayiriza abantu bakirala nti ba Elias Lukwago ab'omu Lubigi mukimanyi nti kati bali luzira gye basula amanyi makaga bagateeka Lubigi kooti yabakwata olw'okusula mu bibanja byabwe ebyo ne bateeka mu kooti ne batwala luzira. Elias Lukwago yakolawo ki ku bakirayanti baabwe mujjukira yake nyini nga abakutte n'abatwala ku gundi ku offices za NEMA okitegera ekintu ekyo wamala obajja mu office ya NEMA ne bakola ki yabalika mu bbanga ye nagenda nakola ebyo nabaga mu nnaku z'omwezi wezi tujja kudda what happened kuleta gye bakuwa Elias Lukwago NEMA lwalina okuddamu osisinkana abantu bano okimanyi nti abantu abo bali luzira fefe nyini twateekawo embeera nga mupositinze omukyalo omukadde eyali akutte enkoko ne president n'ateekawo embeera omukyalo ono kwe kumuyimbula okumujja eruzira ne Elias Lukwago yali amuvuddemu mwamulako oyo omukyala nga Elias Lukwago amupositinze. Elias Lukwago mufere w'amateeka okitegera kugeza ku legitimizinga judicial system ya Museveni nti ekola ki ti Munnayuganda osobola ogiddukiramu kuba alemesa kwekalakaasa ku exercising human rights such that you can call upon the international community. Erolo ya Elias Lukwago kulemesa abantu kwesikalakaasa. Munnayuganda open your eyes eno fake system kati essaawa eno ba Elias Lukwago batuwereetako mbwe tuneegatta ne bukulokodayiro tiyazibwe mbwe tuneegatta then tusobole okulwanyisa n'olulala mwamulaba mu NBS weyagambira nti ife Amis Kigundu yatusasula tumukube. Elias Lukwago challenge me nti wakwata Amis Kigundu no komyawo musango mu bantu
nobagamba nti no tebigenda kukola mu court system wabula wagulekayo njagala ondeetera abantu ba paaka yadi abali bafunye justice then abo mu Lubigi bo bakyalina luzira then Munnayuganda gwe tekikumala kubikkula maaso g'okulaba bufere bwa Erias